Kwaniriza ku mukutu gwaffe gwa tusomera ennaalu. Ku mulundi guli twamanya abazzukulu n'amannya ge babayita na lwaki babayita bwe batyo. Ku mulundi guno tutandise bwe tuti. Bataata babeera baana abalenzi bonna abazaalibwa jjajjaawo, baganda ba taatawo, bonna baba ba lubulumu, bayitibwa bataatabo era bakulinako obuyinza obwenkana oba oluusi n'okusinga kitaawo yennyini. Ne wobanga gwe omusinga obukulu mu myaka era asigala nga taatawo oba ssengaawo. Era omuwa ekitiibwa ky'ekyo obuzadde. Mube mwe muva akulira emikolo egikukwatako ng'okuwasa, okufumbirwa, okumala abalongo n'ebirala. Bw'oba omuwala, eyo gy'oyanjula era yakuzaala mu bufumbo obwo bw'otandise. Era omwana omulenzi taatawo omuto gw'azaala akugaba nga mwannyoko. Kale emikolo egifaanana ng'ogwo ogw'okuwasa n'okufumbirwa ne giruka abooluganda abawerako okugeza ewa taatawo omuto gy'oyanjula era yakulira emikolo gy'okuwasa era yayogera nga taata w'omwana. Ako obadde okamanyi? Ne bw'oyanjulira ewa taatawo yennyini naye era taatawo omuto yakulira emikolo egyo yabeera nannyini nsonga. Ewa taatawo omuto yeeba mwannyoko akugaba, so si mwannyoko no gwe baakuzaala naye. Buli ssenga mu lubu lwabwe aweebwa omukisa okufumbiza ku baana baabwe. Oyo abadde taata. Ate bo bassenga be baana ba jjajjaawo abawala era be bannyina ba taata bo. Bakuyita mwana wa zzooboota gw'obayita bassenga. Kiggwaayo nti ssenga yali musajja yalibadde kitange. Ebigambo ebyo byonna tebyogerekeka ng'okola emboozi ng'onyumya. Kyebava baabisalako ne baleka ekigambo ekimu nti ssenga. Abo be baba ab'olubu lw'abakadde bo olwawukana ku lubu olwo olw'abaganda bo. Abaana ba ssenga abo baba bakizibwe bo. Bakuzira. Tobakwata mu kiseke era tobawasaamu. Anti bonna baba baana bo olw'okuba obeera muko eri bakitaabwe bw'oba omulenzi oba mukyala wa kitaabwe bw'oba omuwala era oba maama waabwe. Katugende ku bajjwa. Ekika ekimu kigatta ekika ekirala mu kuwasa oba mu kufumbirwa ne kiba nti abazzukulu baba ba bika byombi era n'abako babeerudda n'erudda. Kyokka ku ludda eva maamawo era mwe muva ababasikira mmwe abaana. Ssengaawe oba muganda we baabeera yaleka ng'abuze. Bw'asika yajja n'akumaakuma abaana. Bw'oba omulenzi oba kkojja. Mu maka mw'oyitira abakulu abalimu nti kkojja bo bakuyita mujjwa. Era oba olina emirimu mingi nnyo mu kika ekyo gye bazaala nnyoko oba maamawo. Omalayo ebibamba nkumu era oba muntu wa muzizo nnyo mu maka ago. Tugamba gye bazaala maamawo. Bw'oyera mu luggya, kkojjaawo ateekwa okusuula ensimbi n'ozeera n'ozitwala n'ebizibu byonna ne biva awaka. Bw'oyera mu kisibo ky'embuzi oba enkoko oba okuyoola obusa mu kiraalo, bakuwaamu kimu ku bisolo ebyo oba ku binyonyi mw'oba oyeze. Bwe batakikola, mbu ng'olumbe bwe luzigwamu terulekaamu n'emu namu. Waliwo ebibamba omujjwa by'amala mu kika biwerako ddala era ebimu ku byo bye bino. Mu kika wano bategeeza gye bazaala maamawo. Ebibamba bye bino omujjwa by'amala mu kika. Omuntu bwe yeetuga mu kika kya maamawo, omujjwa yamusala ku muguwa era yamuziika. Asima ekinnya wansi eyeetuze w'alengejjera. Bwe kiwera ng'asala omuguwa eyeetuze ng'agwa mu kinnya n'aziikibwa bw'atyo. Tebakuma lumbe, tebalwabya butereevu kubanga kiba kibamba. Omujjwa yamusikira okumalawo ekibamba ekyo. Omuntu bwe yeetugiranga mu lusuku olutali lulwe ng'omujjwa amutwala mu masaŋŋanzira nga bamwokya. Olwamalanga emikolo egyo
ng'omujjwa bamuwa enkoko. Omujjwa yavunaanyizibwa okuggyawo ebyonziira. Bwe basindika ebyonziira era omujjwa gw'obiggyawo. Anti gwe tokwatibwa kizibu wadde ekimu ng'oli ebukojja. Buli kizibu ekiba kizze kiba kya mu nju eyo. Gwe toba wa kika ekyo era ebyo tebikukwatako. Kyokka tekitiisa. Kuba buli muntu mu Buganda nga ne Kabaka n'abalangira mu batwalidde babeera bajjwa mu kika gye bazaala bannyaabwe. Okugema enkuba nagwo mulimu gw'abajjwa. Bwe waabeerangawo emikolo enkuba n'emala ebindabinda nga bayita omujjwa okugigema. Bino bye baakozesanga okugema enkuba: ekinu, empiso, embazzi, evvu, olubbobbo, omusekuzo, ekisiki ky'omuliro oba kiyita ekitaawuliro, amapaapaali amabisi, obuyuukiyuuki, ebikoola bya muwogo, olubugo lw'omufu lwe yayambalanga. Kyokka enkuba bw'etaabanga y'amaanyi nga bakola bino: okukasuka olubbobbo ku nju, okukasuka olubugo lw'omufu ku nju oba okulusiba waggulu mu kidaala, okuwuuba ekisiki ky'omuliro mu luggya ng'eno bw'ayogera nti ngema nkuba, ngema nkuba, nkuba genda. Enkuba bwe yabeeranga ey'amaanyi ennyo nga bakola ekimu ku bino: baagendanga ku kyoto kye baakumanga mu luggya. Ku muliro ne basookako obuyuukiyuuki ng'oyo mbu ye mukazi akuma omuliro. Kungulu ne bassaako ebikoola bya muwogo ng'oyo ye musajja ayota omuliro. Baasaalaasalanga amapaapaali amabisi mu bifi ne babitunga ku luti olusongole ne babikalirira ng'ayokya ennyama. Omujjwa ebyo byonna bikola nga bw'ayogera nti njota muliro gwange, njokya nnyama yange, nkuba genda. Baafumitanga empiso mu ttaka ng'omumwa gwayo gwe gutunudde mu ttaka. Ne bavuunikirako ekinu kye baasookanga okusekulamu emirundi 3 nga kikalu. Kino kyakolebwanga mbu kuzuukusa musisi. Baatemanga embazzi mu ttaka okumpi n'ekinu kiri. Omujjwa ebyo abikola ayogera nti ntunga mbugo zange, musisi goba enkuba. Baasimanga olunnya mu luggya mu bwanga bw'omulyango nga bakuulise ng'omwango bwe gugenda. Mu bunnya ne baziikamu omusekuzo. Bw'amala okuguziika n'agubuuka ng'omulyango agukubye emabega. Olwo n'atambula okumalako oluggya nga tatunudde mabega. Agenda ayogera ebigambo bino nti nziisa omufu wange, musisi goba enkuba, ejje ngoberere. Omujjwa Mukama Katonda gwe yawanga omukisa yasobolanga okugema enkuba. Omujjwa era ye yagemanga entumbi. Omuntu bwe yafunanga entumbi kuba kwesiba kyenda kinene, omuntu ne yeesiba olubuto. Omuntu bwe yafunanga entumbi ng'omujjwa aleeta omuggo gwe n'akuba ku lubuto lw'omugenzi oluzimbye ng'eno bw'ayogera nti ntumbi gwe toddanga mu nju muno, koma kwono. Mbunga olwo obulwadde obwo abugemye obutadda nate kutta muntu mulala mu nju eyo. Okusengula omufu. Okusengula omufu nagwo gwabanga mulimu gwa mujjwa. Yabanga alina okuziikula omubuze nga bamuzza ku biggya. Omujjwa ye yasikiranga oyo yasobyanga omukago nga gutta ab'ekika okubamalawo. Bwe bassangako omujjwa ng'ogwo omukago gukomaawo. Omukago ogutaasobanga nga gusikirwa wa kika era nga gusigala gugenda mu maaso nga mukago. Omujjwa era yagemanga emmere obutafa mu nnimiro. Omusajja bwe yafiirwanga omukazi, omujjwa ng'awangula enkumbi omukyala gy'abadde alimisa. Omujjwa yatwalibwanga nga mwana wa mukisa mu maka. Ennyumba empya okuyingirwa ye yasookanga okugikumamu ekyoto olwo abaagiwadde omukisa, n'eryato eppya nalyo ye yalisookangamu okuliwa omukisa. Okwo kwe bayita okubanga omukisa. Ekitundu awo we kikomye we balikuwuliriza.